TV. Wanga. Nze ngamba omuntu okwegomba omuntu si kibi. Netegereza video. Tewekweka ku kamera kituufu. Tewekweka. Rozet gotaddemu wiiki ono empisa embi. Kitegeeza waavuddeyo ku international. Ne bano simanya baki ba Dragon Radio bana avaayo osobola okiwagira kuba wawagidde kino ekyovaayo kibadde kinyuma. Yingira mukwano. Yingira. Tusanze okulaba. Sanze obalaba bambi Kali mamuva. Sikako n'akantu kasembereyo eri. Kakeeka. Wagaddewo. Ngamunyirira. Taradde banyabo. Nali namudubayo. Simuna muceeyi. Nakubiddeko nno ku makya ne maama ng'otuuse leeti. Tubeere tukyalina byetukolako mamudubayo. Wiiki ali atya? Mulungi. Kyekiriwo. Muli luno ku media munaaye. Nale gyase nkwita twogeremu nga ndaba baabe. Kisusse. Tiwitini. Ng'otuuse wala Dubai ng'ogikedde. Tumalawe okuba. Bulungi. Dubai. Muli mutya? Tuli bulungi. Byewuunyisa. Bino birabika bulungi. Mbiruka ne mbiteekako ku butambaala ne ku bikoofiira bukeepu. Birabika binyuma. Kati oba osibyeko kaswayiri oba osobola oteekako n'otambula. Kati oyagala omuguwa omuwanvu ogusingako wano. Kisinzira omuntu kyabeera ayagala nakyo mba nsobola okukikola nga bwakiŋŋaamye teguba muwanvu guba muwanvu. Oguba mumpi mba mwajja ng'ayagala nga bukamala mba mwajja ng'ayagala bumpi mba mwajja ng'ayagala medium. Kisinzira ky'oba oyagala naye kati baba bajja n'asangawo kyasanzewo nakimunyumira n'atwala ekyo. Omanyi Dubai we yatuuka kati tulina okuteeka nnyo obwongo bwaffe mu mirimu egimu. Omanya nti ne wemba nkyusizza ensi endala ntuukayo ng'ate nsobola okubeerawo. Bintu ebyatuuka byakwebereramu. Nadde nyawo nga ndaba ka post omanye ennaku zino ndaba video nyingi ezimu ne zituyisa si bulungi kuba media eno eraba abantu bangi tulina family zaffe nyingi balayikinga ate ne bakomentinga naye so guno omwezi oba ngambe nti omabegako ndoza mbadde mbuze ku media era lwa nsonga zitali zimu. Waliwo ensonga ezijjako oluusi abantu ne banyinga ne bakomplaininga nengamba nja kwogerako ne Rozet. Nakuba ennaku zino mbadde mulwaddemu. Naye bwe nalabye ate ekituuse ku ggwe ne ndaba nga ate ekyo kiyitiridde ne ŋŋamba kisusse kankuyite kubanga gwe wakayingira Dubai ate ebintu ebimu bano abasajja bano bakabalaba. Okitegeera. Kati ebintu weebityo abasajja abasinga wano munnaaye sobola omwegomba nti alina bode naye nga balina oluusi bakazi baabwe
oluusi bafumbo aba just abayagala just kweyambisa amala agenda naye nga kino ekintu kirabika Rozet yakikutaddemu kubanga we nakulabira wali mukaka ne ndaba naawe ogenda kati naye nga mbutuufu ebintu ebimu mubireke wawulidde nga kijja mutima oba Rozet yakikase kale ndaba si kibi kyenakoze kibi banga nze ngamba omuntu okwegomba omuntu si kibi kyekyandibadde kibi naye ate mwandibadde mukikolera eyo mu batlist si kibi bintu byakweswaza ntuze byamazima bintu byakweswaza Rozet olimba ogenda kusuula nnyo media olw'ebyo ebintu ebiyitiŋŋana ge mazima kuba nange mwenyini mbadde ntukesanga njityanga ndabako ba Dragon Lady ekintu ekinyiiza buli omu kambeere nze wallahi tesakyagala ekinaaba kibayisiza bubi nga bo banansonyiwa naye ekintu ekyo bitambula tulina abaana ewaka tulina bazadde baffe omuntu olaba ekyo akitwala nti naawe kyokola so oluusi nga tokola ki tokiriimu nasooka nembiraba nengamba waayi nja complaininga kuba before twa complainingako ku media yani yes before nga kuliko era ebikyagenda bulungi nemanya tukitegedde aye nali ndyawo ngira tulaba ebintu bwe bityo kale abantu bangi omuntu ajja alongoosa agala bibiri najja nagamba naye lwaki media mugifudde kasasiro Rozet ekyo ekintu okyogerako okikuba mu butuufu bye ebintu ebimu byakwebeereramu tobekweka kamera kuba bino ebintu nze neewuunya nga bannaye oba omwana atabuse mutwe nempukulira ku mama kimu nemugala Rozet olaba ebintu byateekayo lwaki tetumutuuza kuba kati media tugibeerako tuyina abazadde tuyina abaana nekyo ekintu bambi si kirungi kyekyamazima era abantu abasabula Rozet mweyo Dragon Lady nabaagala nnyo nengamba kaba munsabuliremu akiwulire ekintu ekyo golaba kiyambisa media waggulu oba kigisuula tatya kwogera kuba ali oba obiteekayo ng'olaga nti kirungi mubutuufu ebintu ebimu tubikola naye nga si birungi bitini gwe okiwagira ekyo ekintu ekitulendinga bifo emabegako obadde kati nabo bantu no toleeza ate kati gwogenda kwonooneka no just abantu abamu kati leero luno okulaba mu kifaananyi bwe kyo nkyo nkusanga nti ate oliba wa Farida olaba ekiwata ekyenyuma batamanyi kiki kigenda mu maaso mu nsi nkiraba kati olaba bali abantu bo bantu bakulu bakola dde ebintu byabwe tosobola bakyusa bantu bangi abakola ebintu ebyo naye tebabyanika ku mpewo tebabyanika ku mpewo kati wali abatakimanyi nti gyekiri wali abatamanyi bantu abo nanti kati kiba kyonoona bano abalabi kuba omwana Dubai yafuuka nzibu omwana enkyagenda bulwa ssente olabe nga bye bigenda okwonooneka bannaye eggwanga lyaffe tulitekedde ekyo ekintu kigenda nnyumba nnyo omuzadde okujja okukonkola ng'olina muwala muno mu nnyumba kuba wano tuli ku nsi naye mumanye tuddayo ewaka kyekyamazima kyekyo ekintu sikiwagira era nkyogerako astagafirula sikiwagira ge mazima nga ebintu ebimu byo kale nakuyiseemuko twogereko ku wano kuba abantu abamu bajja ne bakubira amasimu aba ne bacomplaininga era nabagambye nja muyita nze njogereko naye ku kamera ensonga lwaki nayise witi ne wiki bajje oba noddamu okukola ensobi bwezityo bamanye nti mubutuufu ekyamazima kyo bamubulirako ekisooka ekirema kuba abantu bagenda tugesera abantu bangi balaba media eno nebambi tekiwa amaanyi kale kiwa bo abakyagala amaanyi naye ffe abatakisobola kikola tekituwa maanyi nawe kikuwa amaanyi
kati ate nze kikyo nkivumirira naye ate kiri nkivumirira nnyo tosinga ku kikyo kwagwa at least oze naye olaze nti musajja gw'oyagala musajja weegombye naye ate kiri nti mukazi ate ekyo kinene. Rozet ekyogerako kigolaba kyekikuyisawo n'obudde content bannange mungi okitegeera. So abantu bangi abali eyo abeetaaga okwogera ku gyenvudde waabwe ne bayigiriza abaana ebitutwala mu maaso ebituzima bigambadde nsaba busabi tubeere nga tubikendeezaamu. Mashimi gyali wakawa gyali waggulu era naye yakinyigiramu ng'omuntu kuba naye bamusabula bulungi namugaa kimedia mugifudde ekiteetaagisa. Yada yogeddeko naawe yangubiddeko ejjo nga mnyivu. Bulijjo mukubira okubizi nadduka najja mangu naye angambe nja kujja kiba kitegeeza nti mujaginze yanyiga nga ye n'ebintu ebimu kale tubikendeezeemu ate bino ebintu byatuka byakoppa osobola okukoppa ku SB fataddeyo kitya opish fataddeyo kitya n'okoppera onoga kino ekintu kyenteekayo gundi akikozesa bambi oteekayo kati gwe ekyo tekyandibadde kizibu nnyo naye oli muwala mulungi ate abasajja bangi just kuuma ekitiibwa ky'omusajja owajja kujja. David International muleke amwesonyiwe bya David byo bireke basajja balina abakazi baabwe wano nti zinadde mugambi alemereko anti era gwe omwonoonye before waiting wakatuuka e Dubai wali muwala mukakamu nnyo era nze natidde neŋŋamba baali mu kuzannya nenziramu ne neetegereza vidiyo teweekweka ku kamera kituufu teweekweka Rozet gwe otaddemu wiiki ono empisa embi kitegeeza waavuddeyo ku international ne bano simanya baki ba Dragon Radio banaavaayo osobola okiwagira kuba wawagidde kino ekyovaayo kibadde kinyuma akwaga ti Rozet ekintu kiri kimu ebintu ebimu bikozesa obuto naye ebintu by'okulaga ensi bino ebintu bikulu wakwagwe kati okiteekamu obuto abantu ne bava ne bayogerako n'ovaayo n'obasabula ekitali kirungi kyekyo munnange bakikuyisizza bubi amusoro Dubai nkyobadde maze ebbanga sijja waka era nalabya kasimuko nali nyina okusituka okukoosa okujja naye kyenyinza okugamba abakunsonyiwa mu Dubai sina buzibu ku kyo naye gwe kyolina omumanya nti naawe olina abazadde mubutuufu baba balaba ebintu bino nawe tebebayisa bulungi manyi gwe olina ntagambwako nange ssebo mubaamu lwe ŋŋamba owaayi wendaba nga asabula balinze gwanaaleka Rozet nze waliwo omwami eyakubuulirirako ko nemmanya nti kati oyize era omwami oyo namwagala nnyo wanabira nga ku media yanyumira nnyo kuba yakubuulira mu butuufu teri muntu gwe batoogerako bangi bapositinga n'oteekayo ebintu oli nakuvuma nakola buli kimu kuno ku nsi teri omuntu tebagenda kukwagala bonna gwe kyoba omanya ate bonna tebagenda kukukyawa kusabulangako tonsabulangako naye munnaye nze wendaba nga otabukidde abantu bantegeeza nange wemba nti kati Irene aŋŋambyeko nyombye gweoba osobola okujja okuŋŋambako era Irene akugamba ho kyankoze muleke bulesi Ninge ebintu ebimu bambi betu bitwale ng'ebikulu kuba media video ezo tezivaayo enkya Whitney ogenda kufuna omusajja alabe video eyo oza nakubalamu ki kati mu Dubai video njije already atambudde tonatuukako ku TikTok okulaba kiriyo atambudde kati n'ogijja ebina tebikyayamba tebikyagasa
Era wano nenduka nembeera waabo nendaba nti buli kooteekayo nange mba nyina okukalengeriza ndabe woogituusiza naye maama nnaku zino ndabe ogisabusa wansi nga kyonna kyekiri tusabe Katonda witi oli muwala osiba bulungi enviiri mbadde nsaba osooka onywerere ku mulimu okuba Dubai ye wakagijjamu osiba abantu ku nviiri bakoleka make-up. In fact waliwo n'omuwala anaava okunkola make-up simanyi ondabye era musasudde tankoledde bwereere kitegeeza nywerera ku mirimu gyo ojja kufuna ssente n'omusajja gw'oyagala naye guno omulembe gwo gye gututwala tetumanyi ffenna Mukama yasinga omumanyi. Naye nga Rozet badde nsaba oyogereko nange mbere ndeke obuteyogeza ate nzekka nnyo. Njogereko nani? Nange kuba mpulira bye mbagamba kireka mwena mbanyiizizza. Advice okutonyiiza. Naye si birungi kyekyamazima. Si birungi era omuntu akugamba nti ekyo oba oteekayo bambi ye akuwabya kubanga media eno tezimbika akuwabya bambi naye nga kyonna kyekiri kyusaamu bambi. Ngambira ku Farida ntereko kuba chai. Chai. Wakitwala otya? Naye wakiwagira kya Dragon Red? Anti buli omu abeera ne life ye naye wabawo ebintu ebimu nga mubutuufu tekiriiyo okitegeera tekiriiyo naye byebyoza munnaaye naye nga ki ekyamazima bambi jasi mbadde nkuyisa kukyusaamu engeri gy'okikubamu kati ndala. Balamusizaako abalabi baffe aba Nyondo Media. So biri muli fine wagenze obinza munaye kunsonyiwa omuntu yenna omulamu yasobya otasobya. Omulamu yasobya sometimes ebintu twa for granted nokola ekintu naye abantu olwese nekibanyiiza. Of course mwampagira from the beginning era nga tulina essuubi nti mujja kutuwagira. Twena amaaso tubeera baana ate omwana takula mu maaso ga mukadde naye mutuleze aba media mutuweereddewo mu buli mbeera yonna era nga ekituufu ebintu ebimu tuba tumanyi just biri easy bigenda kubeera easy naye oluusi nebitaba ngaawe tubisuubira. So tusaba okuba nga ate mugenda maaso nokuba mutusupportinga era nga tusuubiza okukyusa mu nkola zaffe era nga mamu Dubai nkwetondera mamu Shime mwetondera kuba of course mubeereddewo ebbanga ddene era sibanyumangako tekituufu though sometimes I go astray kuba oluusi mba manyi kyenkola kibeera kyekyo oluusi nange simanya nkirabirawo amaze okikola ate nga sikyakiza amabega oba olyawo kuba kati nga bwongambye nti era vidiyo naye mba nga njizizza ngitadde wansi of course yatambudde naye nga kino kakibeere ekyokulabirako eri abasajja mwenna abafumbo. Abasajja abafumbo ebiseera ebisinga mugenda nnyo abawala abeera bazze oluvannyuma ne mwerabira abakyala bamwe bemubonyebonye nabo okubira ddala emabega kuba nti omuwala asobola okujja mu bulamu bwo olabika bulungi anyirira ali bulungi naye kikuleetera okwerabira mukyala ogomaze naye ebbanga ate nga buli mukazi yenna yeetaaga ekitiibwa okuva eri omwami we. So kino adengezezaako nkakasa nti si kituufu era neetonda eri ensi eri eggwanga era abatuwagira manya balina okukkiriza abajja kunsonyiwa kuba omuntu yenna abeera yeetonza asonyiyibwa
nenga David yebale kuwa mukyala w'ekitiibwa kyakoze kyabadde kirungi nange nakyagadde buli mukyala yenna kyayagala kubanga bba wasobola okuyimirirawo kubanga bayita mu bingi ffe ababeera ne tutamanya noyagala okuyingirira bali nga tomanyi bye bayiseemu tomanyi embeera gye babaddemu batobye balwanye so David International naffe tusonyiwe kuba kino nze nakibala nga mmanyi nti nze kafulumo kyo era nga mmanyi nti nze siremwa era nga mmanyi nti ssente buli kimu ekimala kumbe ebaako neweekoma ate ng'era abamu baali bagamba nti maybe wadde outside camera whatever yategeezeza ekigambo kyera nekimpa ekyokuyiga ati nange newabeera nze nga musajja wange asobola okunwalira that extent at least kibeera kirungi abaami abamu mubeerayo eyo naye mutaba abakyala bammwe bitiibwa n'obeera ng'obukira buli muwala gw'obeera olabye neweerabira nti abaana n'abaalo boosanze basanze obudde bonna bakola ki bavaawo so mu buli nsobi tufunamu ekyokuyiga kuba nze nadde nyumirwa nadde manyi nyumirwa nti nabye ku TikTok ng'embeera esajjuse nabadde manyi mulina mu kuzannya firimu naye nagadde okubeera film star nga nkola ebintu nga biri reality naye ate ngamba film star nafiira yo game yo film tulagifiiriddemu ne Whitney naye yo twagifiiriddemu nadde manyi ndi kibanda nga Whitney yamanyi ne wiki naye munenya wiki ali ku kamera waliwo ebintu ebimu byolina okuwakanyako nogamba naye mazima ddala kino kyenkwata gye kiri kati nga ebya Dragon Lady ne bakweyambulira gwosuula ogenda funa birungi mu maaso bintu ebimu osaba Katonda akuwonya ebintu ebimu byokwata nawe nkunenyamu olwekyo ekintu ekimu wakanya Rozet kuba Rozet si muntu mukulu nti ali awo mwana muto nawe ebintu ebimu olina omuwabula nawe oli muto naye ebintu ebimu musooke nga mwewabule nga temunateekayo vidiyo kuba vidiyo mwagiteekayo bemaze otambula anti wiki yakugamba eno vidiyo jagala njite ye yakubuuza gwe kati gw'omugamba suulayo kuba naye ali ku mateeka ago kati anti ambuuza njite namugamba ta tolaba omala kuva kiriwo olumu naye awakanyengako wallahi era nyina vidiyo gye nalaba ku alumamuza neŋŋamba naye bannange wiki gwe nasaasira eka gwe saakusaasira nasaasira wiki wiki yali anyumirwa wiki wali onyumirwa kayega all in all kyendaze kyonjiraze naye ate malinga ati lubagamba nti however ebintu bino mbibalaze kubanga ebintu ebimu tuwulira biwulire naate omuntu obeera weerabiddeko osobola okumadda kituufu ebintu tebiringa mbu bibaawo so nemwegendereza yes abakyala bano mbaddeeseko mu kamera naye ate mbadde wabweru nga fighting with them at least I'm fighting to tell them something so that they can change kubanga era nkikirizamu nti kibakola kikyamu ate era nga sibawagira so nze nyina okukkiriza nti musigamu no bandi mukunywa biga bya Madubai andi kati omuntu asobola okugamba nti naawe kubanza ndaba komenti z'abaana nga bamu bakubuuza naye naawe olabika naawe ebyokola naye nga ate nze nkimanyi tobikola ekitegeera olaba Madubai oli musiraamu nze ndi mukatuliki oba mukristian kati olaba Jesus we yajja ku nsi kuno eno ya associatinga nnyo n'abantu abajama abantu basinas abakozi b'ebibi kazi ona abakyala gye bwe bajja bibejendi ne babekinga to be my friend nalaba nga ate okubagobaganya kyayire kinyuma so ne tukola kye twakola naye nga nzija outside the camera of course nzija mbagamba nti kino kiri so you never know with the time basobola okukyuka n'ate saagala nnyo kubagobaganya kubalaga nti ate nze ndi mutuukirivu mbagamba ate mugende tewali muntu mutuukirivu ku nsi kuno kyo taliyo naba making a close to be my friends kuba nze ndi muntu akiiza mu buli muntu yenna engeri gy'abeera gidde mu category gy'abeera gidde nze nabeeranga ne Brenda Miles era abantu basinga balowooza nga ati okola ki bantextinganga you know I want to do this and this nabagambiranga ekyo kimu mugende ku street kati abali Uganda nga tebamutimba nga wali omutimba tebalina zi kamera anti abeera mu kyalo
Makanso bangi taddewa. Naye nga Dubai tulabyeko. Nze mwebalekonda. Naye nga tulumya omugongo. Ngenda kukyusa. Nkulumiza omugongo. Buno obugondi. Naye nga muti ne wetondera abantu gwe yabadde asingali okusoosowaza kuba gwe yabingambye tuyagala omusajja. Wite ne uva ku mukuba musajja. Uva ku mukabandi. Ngati mutini yabadde agambye agenda mutini yabadde agambye mwagala kutekinga next step mbuyeta fira mugeni tagala kwanika si wangambye. Omusajja amuleke alina mukazi we mumuleke. Naye wandabye we nabaliridde. Nade manyi oli ku muzannyo kye kyamazima naye maze birabanga bitambula ddala. Kagere no kalina zimuvi madde manyi wabye bye mwataddeyo bwe bityo. Kale mukusooka nade manyi surprise kyoba mukyala wo oli kuba mukyala oli mumanyi. Mukyala wa David mulaba ku TikTok simanyi ku maaso. Amanyi surprise mugenda ku surprise nga ba. Era nga ninda mukyala ave ninda yulaba okaaba. Engamba Uganda tulirudda. Mama Dubai naswali. Nawe kasita wakirabye. Sikyatambula. Ebyo bikuttira n'akatale n'omanya nti banne n'omuntu yandivuddeyo kwegomba agamba ayo omuwala yeekwanira abasajja. Naswadde nnyo naye. Kati nedda gwe weekwanira omusajja oba osubira agenda kuwa ki? Okukiddamu kupowa. Anti kati okuswala gye nakomye okuswala gye ngenda okyongerayo sisobola kikomyawo. Sisobola kikomyawo Mama Dubai kuba kati naswadde dde already. Kandi kati yakugambye alina mukazi we. Abasajja ate babba mu bifulukwa abasajja nga si wo ge babbye mu kifulukwa. Nze Whitney ngenda bivaamu. Era Rozet ono gw'osinga okwonoona Whitney. Mama Dubai ngenda bivaamu. Ngenda bivaamu. Mama Dubai katamanyi daawe. Era sigimanyi. Sigimanyi kubanza saakulako ffe waffe gye twakulira tetwakulako ng'omukazi yayita omusajja. Kati byakyuka. Era kasa Mukama asasidde bigenza okyuka nga tulina. Nga tulina abasajja. Byakyuka. Kati omukazi obudde kimugaana agamba muntu bw'aba alabye nga amulabikidde bulungi. Nga nze kye nakoze. Kuba kwekaza. Si kikyamu kale nti naswadde. Kuba kwekaza. Kuba kwekaza. Tekuba kwekaza. Kati ngambalo nga ngenda ngamba omusajja nti nkwagala. Gwe bikyangoberawo tolina musajja gwo yali akubye. Waliwo ekyogamba nti nno omusajja alabika bulungi kuba abasajja bangi abalungi ate abanyirira naye sisobola agenda mugamba nti nkwagala wallahi sisobola. Sisobola. Tanti gwotya. Nazo nakukutidde sisobola. Gwotya. Kati nze nasazeewo. Ndakiriyo. Naye Rozet yampakidde. Wallahi ndakiriyo. Kusooka. Ye yakusinza okupika nze mumanyi yakupikise. Nga kinene gwe Rozet gw'okisobola gw'okigambo muno osobola ogenda ogamba muntu nti nno nkwagala. Whitney yangambye akisobola nange ne ngamba kangendo. Era gamba kimyadde ali mu katembawo oyo Whitney. Singindo kyangu ekyogamba omuntu nti nkwagala. Whitney yangambye asobola nange ne mugamba siremererwa tugende. Koye tolemererwa yesu. Olona ajja kuba muzanyi mutuufu omuteeke mu gundi za wiki. Kuba nze sikisobola amazima ga Katonda sikisobola era abaana basanga mbadde jangu muganda wa Rozet oli omuwala omulungi bannange kati abawala bangi abakikola lwakuba nti kale boolusi tebaba mu kamera naye nga bangi. Nze kati kawembeera musajja n'ojja nti onjagala n'oŋŋamba nti onjagala nenzija gwe omukyala n'oŋŋamba ndi musajja nti onjagala wallahi sikutwala kati bameka woba oyiseko ng'ojja obagamba nti nkwagala. Sikutwala wokiŋŋambidde bameka boyitako boolaba. Ate buli omu obeera omwanga. Tomanya wovidewo g'omuntu nti bannaye gundi nkwagala kitegeeza buli gw'osanza kujja mugamba nti nkola ki? Nitiniza Mama Dubai olondabyeko ngamba omuntu ina nti nkwagala. Nawe tekiwulira nti kizitowa gw'okiteekamu wiiki. Anti yangambye ye abisobola yangambye mugumu nange ne mugaa tulumbe. Whitney yangambye akisobola. Wala ebintu ebimu mubireke kuba bambi bazadde bambi bajja biraba banyigira. Mama yanyiza oludde. Tasobola butanyiga n'obeera nga yeggwe.
Nitata yabuna wanyere. Sebirungi. Ngati Whitney. Naye nga Whitney ebyo ebintu bireke bambi. Abasajja ojja kufuna abasajja bangi. Anti abajja sibaagala. Oli muwala mulungi. Ojja mmala obaagale. Abajja sibaagala. Ojja mmala obaagale. Olaba edda bafumbizanga omuwala nga bakwetera musajja waka. Bakwetera omusajja waka tiyali nti omwagala. Naye omala n'ofumbirwa. Kati Mama Dubai omusajja omutuufu omulabirako ki? Bwennya bakakoeko kwataddeyo okunyononera witti. Siraba abasajja batuufu n'abakyamu kuleka owange gwe mmanya nti ono bba wange. Ate era mmanya nti musiraamu ne mmanya nti alina era owasaayo omulala. Kati tekimbeerawo ku mutwe nti mbeerawo. Kuba abalungi tebakoma. Okitegeera abalungi bangi. Dubai omusajja afuna omukazi w'okubiri tekiba kibi. Tekiba kibi. Naye amufunye atya? David si musiraamu oli omusajja we kabampeta. N'abakatuli kibawasa kati abakazi 10. Singa abadde nga omusiraamu sani kitutenga kikulu nga ate era yaza n'akwagala nti nkwagala. Ate abadde ajja kunzijja. Naye zomanyi kye natidde nti ndi mukazi mugumu. Kusinira ku comments nze nalabye wamu ne kintu ekitambula. Yasone yebako olunaku lulamba mu buliri nga kaaba nga tavaayo. Ate adda akaba kinga abadde akyagala. Bayalise n'agamba sigenda kupowa game. Nakwata essimu n'akuba tebamukutte. Naye nga kyonna kyekiri. Sigenda kwetonda. Kubanga atakifiiringa nga kankuba ejjinja. Nadda nti kati olaba Whitney buno obulamu si bwange. Obulamu bwo si bwange si bwa Rozet bubwo. Bwe kyobulira nti okyagala okikola kikole. Ekirungi oli mwana muto. Babaana bonootuukanga ku basajja basatu ng'ebagamba nnyina mukazi wange ojja mmanya woogwa. Ojja tereera. Kale katulinde emyaka. Buno obudde bw'olina ofuniramu omuntu omutuufu. Oza kati buno obudde oli mwana muto onyirira olabika bulungi. Singa weeyongerako emyaka 10. Kati singa neeyongerako nga tolina musajja. Kitegeeza nja kuba sijja funa chance yange ngamba ku musajja gwe mba njagala. Ate kati oba ogendagenda ku baana baffe be tuzadde. Batukuze waka. Oba ogenda ate obuwasa olwo. Batukuze waka. Bata. Obutawulira. Emmera butawulira. Ate gwe emputu oyo. Nze mbali nakivuddemu. Gwe nkumanya emputu oyina mpitirivu. Nze Mama Dubai. Oba witi. Naye Whitney. Kyenyanditeesezza. Wandiyawukanye ye wa Rozet n'osookodde eno gye tubeera. Baali bamugambye agende waka. Walayi bibi. Oba eno. Bibi siira nti tubiwagira bambi. Whitney ona kujja Mama Dubai. Ajje wano muwe n'emirimu mu biviiri atandika ng'okutunda. Teeka eshalu gye bamulemye. Kale kyekyo. Mama Dubai tweyanziza nsobola kwagala efubwa kubbwa. Ameshimu tugenda kwamukayo okutumulabe. Gyali ali mu tegeka birthday ya Shimi. Kazi yadde 28. Tugenda kukola tutya? Tujja kimala. Inshallah. Whitney bebiguba tobisobola biroka. Bamuwulire wali kudda ku international. Ebyokwetega bireka. Yiiya n'oteekako oba butambaala oba enkofiira n'oba ng'osobola tuuzaako n'osibako bulungi. Akali Mama Dubai tweyanziza nnyo tweyanzege. Kale kyekyo. Tweyongereyo. Falida yatumye chai. Baleta. Bot. Olokingawo nampiso. Kati bino dreads. Ebino bibi. Mama Dubai kula kimanyiti birungi nnyo kati abantu bakozesa. Nkola kimu Mama Dubai. Sikyagala nze kusiba nviiri. Era tubiteeka mu nkofiira ne mu butambaala.
kandi kati nkole kimu tulabe gundi tulabe bibeera akuwa sanza bisinga babitote babimaze kati gwengenda kuwa kino njakulaba ekifaanana n'abaana byagala nga Nyondo Media nabo bajja bakubirako nyina abaana beera nga bagala ziweegi kiina kigwa kirungi beyasobola kula kunze nga nkyambadde nabo ojja bakulira inshallah balekera mukazi muteteeka yena mukazi leka nkola omusajja ennaku z'abasajja baagala n'abakazi bakozi sife genda bagamba nti tubaagala sikuba kuno obudde omusajja yenna walayi nga tuvudde mbyolwali tekyali musajja yagala mukazi mwavu mukazi mukozi era kyekikugasa zikola nga ate oziteekamu nti ate oteekayo masimu go mu bantu b'osanze obusanzi naawe tini sente zonna yazikwata naye abalala nteekamu aliwo sitaafe gwe yasaba esente namugamba ama teri muntu gw'otuuka nti nkwagala nakuteekamu gyekiri ekyo tekireyageza gwogenda omugula sita namugamba asooka omupaika sente ngenda zikomyawo bamuteerako simu nazijjako nazitereka naffe nduzikuba tuziteeka mu baasa naye nange ndi mukalukalo nazizaayo nebirabo nabizaayo David yagamba I'm going to post as well no I don't try to post anything yabizaayo sitebugate namugambye biri waka wabimala nobimujjako zinabimujjako nabizaayo waka inshallah kasita bimubireke bambi njogoda mutegeke kati kamaliriza akantu bitegekera manuma kale so manumya chai yakunywa ki okay tuyanza mu Dubai wawo tunaddamu ka tutetere chai tugene naffe waka ayinga kama tusasa tukwatiddeko tuli baana babantu naye tusobya mama tugende tushole nida msaba ndamu yera chai tukatunde chai tulizeko okay yeekuumira ku mulembe nina essanyu okukwanjulira banno ba Nyondo Glave bano bakuleetedde ekizigo ekipya katale ekiyoyota olususu lwo ne kijjamu embalabe enkova eza buli kika binnamakula enkanyanya endwadde z'ensusu zonna wamma n'odda buto era n'okuuma ekitiibwa kyo Nyondo Glave basangibwa Dubai, Abu Dhabi, Al Ain n'okwetooloola ekyondo kya Buwarabu gwali e Uganda basange Nyanama okumpi ne Movit bakubira ku noti 775 M5 noti 8 oba gwali e Dubai kuba ku noti 524 680 noti 778 Nyondo Glave tukukuumira ku mulembe. Buli lwolowooza ku mugaati ogw'omulembe era omuwoomu ddala lowooza ku Baker's Choice Bread okukolebwa banno ba Baker's Choice Bakery. Bano bakola ne keekisi eza buli kika omuli ez'amazaalibwa, keeki z'embaga, keeki z'okwanjula, baby shower cakes, graduation cakes, donati mu bika eby'enjawulo, burger bread, loaf bread, amandaazi, daddies n'ebintu ebirala bingi. Kuba ku noti 7 noti 3 9 4 724 oba noti 7 noti 8 234 6 9 oba plus 9 7 5 8 9 8 Baker's Choice Bakery. Taste the Baker's Choice.